Ereri yaba tuyita bannabbi b'obulimba ne kitanuma munaakamu ne sikiwana budde. Kubanga akasajja akasinga okukipika lubaale akamalawo. Kalina omutima mubi bannange. Buli omutima ne baguteeka mu bukya teryaguwula. Kafu. Ne bw'okasanga n'okubuuza naye wali omuntu omu omulungi era ng'akola bituufu mu Uganda muno tekamulina. Ko ke katuufu naye ke kabbi, ke katasasula bakozi. Kafu. Tekakyatwonoonera budde. Era tekakikkiriza nti Katonda yakagoba. Katonda tasobola kuzizika kanisa mu mbirizi ng'okyali w'amaanyi. Katonda yakagoba ddu ng'edda bweriba. Era kabeera kalinda bulinzi kiki ekinaatubaako kalandukira okwo. Kafu nako kenyini kemanyi kafu ate tekalina magezi. Nze wenamanyira nti tekalina magezi. Kakyaza pulezidenti w'eggwanga oba kakikola katya pulezidenti okukyala ne kamulaga nti kalina intelligence esinga eyiye ne kamugamba ssebo mu Uganda yonna amakanisa gajjudde emirambo oli omusajja bamuyita Ssaabalwanyi. Gwe n'omanya ekkanisa gye baziikamu abantu nga yetamanyi. We namanyira nti tekalina magezi okuva ku lunakkiriza katooletoole. Okuva ku olwo nakkiriza katooletoole. Era oweekitiibwa pulezidenti gaba omanyi nti magezi meereere. Bwe yasituka yakola komenti ntono nnyo. N'akagamba ne tulaba nga wettisa ebintu bingi nga sigwoteeko byetika. Ketisa emizimu. Tuli kanisa ntuufu ddala eya Kristo gye yafiirira ku musaalaba. Tetwegulumiza, tetwepanka, tetutunda ssaala, tetulina kibi kye tukola. N'ebyatubaako ebyalabikanga ebibi bwe bwabipanganga era bwabipanganga bwekwese bwe bwamala ne bweyoleka. Bwamala ne bweyoleka. Nakalabanga katudde n'emunywanyi waako ne ndowooza kagenda muwasa. Naye abakazi bandibaddemu amagezi basobola okusigula ne bakuwa ne ssente ne bakusuuza amaka agaabwe ne gabeerawo gwe n'obeera mu nsi nga tolina kitiibwa. Nali manyi kamuwasizza kiwedde. Wa sitaani bw'ati akufiiriza eggulu nga taligendamu. Kiŋŋambira akuliraanye. Sitaani bw'atyo akufiiriza eggulu n'akuwaamu ebyoya by'enswa. Sitaani yafiirwa ekifo mu ggulu. Tayagala muntu agenda mu ggulu. Ndowoozaako nako tukateeka ebbali.